Yigwa Luganda mugabo tikide. Abalungi abatulaba kubukedde TV mbaniriza mukanyomero ka fekano akayigo Luganda. Onagule golo nabasubiza okubabulira nono ya Kabaka. Kabaka ye mukulembeze owennono owa Buganda. Erinnya lino liva mu bigambo bibiri Kabaka. Edda akabake kano. Edda bakabaka ba Buganda bwe bakisanga omukono nga babajjako akabakano. Kati akaba bakatereka kokka. Tebakateeka ku kitu, tebakatereka wamu ne wali ebitundu by'omubiri ogwa Kabaka oyo ebirala. Kakati bwe babanga boogera ku Kaba nga bagate kano Kabaka Jjunju, kano Kabaka Ssekamaanya, kano Kabaka ka mwango owokubiri. Kakati mu Kabaka mwe muva Kabaka. Eyo yennono esooka. Ennono eyookubiri basebo ne bannyabo, Kabaka yabaka okubaka okufuna obubaka okuva ewa Mukama Katonda n'abutuusa ew'abantu. N'olwekyo Katonda bw'aba ali wano we wali Kabaka, ate wano we wali Abaganda, nti obubaka bwa Katonda okujja mu bantu butuukira ku Kabaka wano ne butuuka mu bantu. Ate n'abantu baba ne kye bamusaba buyita mu Kabaka, Kabaka n'abubaka n'abutuusa ewa Katonda. Kyosangira nti tumuyita Kabaka bubaka okuva ewa Katonda, oba omubaka wa Katonda. Mwebale nnyo, nze Kirwana Sozi. Yigwa Luganda mugabo tikide.